Da kubera bwenti zombi mgana ange kweba zokole nnyo era webale nnyo kupatikana no sawe nyumba eyo nayo rensonge zitali emubiri ekisoka nyumba eri Nigeria ekisoka nyumba bajikubye mu sides ekyo kusatu ennyumba taina entrance tetuina ku compound ennyumba eriko DSTV nkade so eye nyumba si ya zombi ennyumba ya mzanyi wa filimu gwe bayita Solomon Olaike Solomoni azanya bi Nigeria eye nyumba ya kajigula omwako guwedde eye nyumba zombi jiaba waddenga amazokola muka edit ya katono no mu Nigeria ennyumba si ya zombi zombi nkusamwa nange tukole neki ala chenja galo manye inti impersonation musango gwa manyi nnyo kali mwana agabana kusiba mu mwaguna akomawa nze bansiba muganda wange manyo bulumi bwe komera lekera okwaita kyotali era mu penal act code ya Uganda bisatu chinana mwe mune bisatu chinana mubiri zombi oli musibe wa jo wandire Kampala nganze muganda wo twin sister ngenda kugula ko musango waise bintu bingi nnyo byotali muganda wange bawo pulamba bawo pulamba alongosa toyi azijwa mama sente yazijewezo omna njeri anawe mkwana acha kugirira mwaga maloba mkwano sagala ati ndikumpeoza tv mkwano racho msajja kuvuga speed msajja go amwasa tuchimanyi ya ina cancel flat UK ne mujivamu kati muji rentinga enyumba etaina musingi zombi ngawe nkumanyi wanone bango ba mu nyumba no tatwetera kubananga nyumba anga bajimaiza zombi kale Thomas leading ali gundi media zombi enyumba siyo bweba iyo nsabala duwe nkube zombi tuza kuzinga nyumba zombi mwasudde nyo mukama nze yanko lablala I was once a landlord na ine nyumba emunyonyo emunyanti bansiba sente nali nabanzibe naye nga nyumba yali manya gange we mugenda mu history wa court of appeal oba anti corruption court mujja sangayo properties nali nina nezga sagala kwenye nyina kwa naye nga nabagamba inata andi kwa kwesoma mujja kuunga nze black asesoma akasumuka laba mva kupulu kuuga zombi you are a venelander you are a veteran for UK guma UK malokula bilira UK kugulira buli kimu naye tolimba media. You cannot provide a house without a supporting document, my sister. Zombi nga we nkumanyi n'emyera gwandi nkakasizzaako ng'ekyapo kiwaddeyo ku photocopy. Tulage ku bufaananyi oba ku video ng'ennyumba eyo ogizimba. Mutulambuzeeko ku nyumba, mutulage manju, mutulage emiryango, mutulage ebisenge. Ennyumba y'omukazi Solomon agenda kusiba impersonating. Ono omudda wa mukwano. Guma tusula mu council flat nange nsula eruzira. Tutandikira omuganda wange kampangisa eruzira pangisa council flat.